mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twebaza Katonda abukeesezza olunaku olwaleero. Twebaza Katonda omulungi ow'ekisa ku lw'obulamu bwaffe abakuumye nange nankuuma. Neebaza ku lwa baganda baffe ababuulidde wiiki ewedde yonna era twebaliza ddala nti mwatuwadde omukisa ogwo era tusaba nti ne wiiki ejja mutuwa omukisa gwe gumu. Mukama yeebazwe. Neebaza bonna abatweyunzeeko abapya nga tubaaniriza nnyo mu buweereza bwa God is with us ministry. Tubaagala nnyo era nga tubasaba nti mubeereyo wamu ddala naffe mu puroguramu zonna. Neebaza abo abatweyungako mu kusinza ne mu kusaba okw'okumakya nti mwebale nnyo, mwebale ddala n'abatweyungako mu kushayalinga ekigambo kya Katonda n'okubunya ekigambo kya Katonda ewalala okuleeta abalala mu buweereza bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Tubeebaliza ddala nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Olunaku olwaleero tugenda kuyiga ku kye bayita obwenyi. Mukama yeebazibwe. Tugenda kuyiga kye bayita obwenyi era nga tunaba kutandika kusomesebwa kwaffe katusooke tusabe nti ayi Taata omulungi ow'ekisa labayo nga njija mu maaso go Mukama. Mukama Taata nga tetusaanidde naye ku lw'ekisa kye ekingi Mukama tulina obuvumu okujja mu maaso go okusaba okusonyiyibwa n'okusaasirwa nga tukkiriza nti bw'otyo ogenda kutusaasira kubanga ogamba nti obuyinike bwaffe buteekebwa ku Yesu Kristo era ogamba nti toli mwana wa muntu. Endowooza yo si endowooza yaffe, amagezi gaffe si ge magezi go. Ogamba nti olitusonyiwa Mukama kyetuva tuze gy'oli nti otusaasira obutali butuukirivu bwaffe, otusaasire amakubo gaffe agatali malongoofu, otusaasire Mukama wonna we tutakusoose mu kamwa kaffe ku makya ga leero. Naye nga tumanyi nti oli mwesigwa, tosungwalira baana b'olubeerera. Taata kyetuva tukaabirira omwoyo wo nti jangu Mukama otunaaze n'omusaayi gwo, tusaasire bikolwa byaffe byonna ebibi mu ndowooza zaffe, ebigambo byaffe, entambula yaffe etagulumizza linnya lyo Mukama. Taata tunuulira buli mutima gwa buli ssekinnoomu nange kennyini. Mukama Taata otulongoose, longoosa obulamu bwaffe tusobole okusaanira mu bwakabaka bwo ku Yesu Kristo Mukama waffe. Mukama sindika omwoyo wo olunaku olwaleero mu kuyigirizibwa kw'olunaku olwaleero n'amafuta go agatwambula Sitaani kyabadde yatwambaza ku bwenyi bwaffe. Buli we tunaalaganga erinnya lye lisobole okugulumizibwa, buli we tunaalaganga ekitiibwa kye kisobole okulabisibwa, buli we tunaalaganga tusobole okwagalibwa ku lwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Haleluya, haleluya. Mukama yeebazibwe. Mbalamusizaako nnyo mulundi ogwokubiri. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira ku mutwe gwaffe gwe bayise obwenyi oba identity. Mukama yeebazibwe. Bwe twali tuzaalibwa twayagalwa nnyo, abamu tebaayagalwa naye abasinga obungi twayagalwa. Katugenda kukozesa abo abaali baagalwa okusobola okuba nga tutegeera okuyigiriza kuno. Mukama yeebazibwe. Twayagalwa nnyo, baatugulira ebintu bingi nnyo, abamu baabawa n'engoye ng'engoye ezo zizaakola ne ku baganda bammwe abalala ku lw'ensonga nti mwe baabaagala nnyo. Mukama yeebazibwe. Naye kyewuunyisa ku ssaawa ya leero nga buli muntu tayagala kutunulako, buli muntu tayagala kusisinkana, buli muntu tayagala kukozesa, kwegamba ofuuse na mmomboze. Mukama yeebazibwe. Ofuuse mmomboze ku kyalo gy'owali, ofuuse mmomboze ne ku mirimu gyo, ofuuse mmomboze buli kintu ky'okwatako. Emmomboze kitegeeza gavabon oba ne kitegeeza mu lulimi lwaffe olw'Olunyankole kitegeeza ekirale. Mukama yeebazibwe. Buli kintu kye tukola kyonna twafuuka kirale. So olunaku lwaleero kye tuzze okuba nga tuyigako ki ekyatufuula bino, lwaki twali twagalibwa, ki ekyakyuka, kye tuzze okuba nga tusomako olunaku olwaleero. Era olunaku olwaleero tugenda kutandikira ndowooza ku topiki yaffe eya Kaini ne Abel. Bw'otunuulira lubereberye essuula 4 ekulaga nti Adamu n'alyoka amanya mukyala we. Okumanya kitegeeza ne basisinkana ng'abafumbo
ne balyoka bazaala omwana waabwe asooka eyali Kayini, ate ne bamala ne bazaako Aberi. Mukama yebazibwe. Naye Aberi bw'amaliriza bagenda ne Aberi okuwaayo ssaddaaka eri Katonda. Katonda n'ayagala nnyo eya Aberi n'atasiima ya Kayini. Mukama yebazibwe. Kayini obusungu ne bumukwata n'asungwalira muganda we. Katonda n'amubuuza lwaki omusungwalidde, naye bwe yamaliriza yayagala okutta muganda we. Katulabe olunyiriro lw'omunaana we tugenda okutandikira ffe. Olubereberye ennya essuula ey'omunaana egamba nti Kayini n'ayogera ne Aberi muganda we. Awo bwe baali nga bali mu nnimiro, Kayini n'alyoka agololekera ku Aberi muganda we n'amutta. Mukama n'agamba Kayini nti, aliwa Aberi muganda wo? N'ayogera nti, simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. Olw'ekkumi n'ayogera nti, okoze ki? Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Haleluya. Olw'ekkumi n'olumu, kale kaakano okolumiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo. Bw'onoolimanga ensi okuva kaakano, teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga momboze era omutambuze. Kayini n'agamba Mukama nti, okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Ekigambo momboze era omutambuze tukiteekeko line. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Olw'ekkumi n'ennya, laba ongobye leero mu maaso g'ensi, era mu maaso go mwe neekwekanga, era n'abanga momboze era omutambuze mu nsi. Awo olulituuka buli alindaba alinzita. Mukama n'amugamba nti, buli alikutta Kayini kyaliva awalanwa eggwanga emirundi 7. Mukama n'ateeka ku Kayini akabonero, buli amulaba aleme okumutta. Mukama yebazibwe. Wano ebintu we byatandikira. Haleluya. Ebintu wano we byatandika okusoba. Haleluya. Wano ebintu we byalimira ddala. Mukama yebazibwe. Kati tulina okuyiga kiri ekintu kimu nti olunaku lwe twayonoona, olunaku lwe twava maaso ga Katonda, olunaku lwe twakola ebitasaana, Mukama yebazibwe, ekikolimo kyava mu nnyumba ya Katonda. Mukama yebazibwe, ne kikka ku bulamu bwaffe. Era ng'omusajja Kayini ono kye yakola, naffe tukoze ebintu bingi nnyo mu bulamu bwaffe. Kye tulina okuyiga kiri ekintu kimu nti Kayini teyakoma kukolumirwa. Mukama yebazibwe. Naye yateekebwako n'obwenyi bwe bwawandiisibwa n'ateekebwako feesi endala eriko n'akamanyiso ak'ekikolimo. Mukama yebazibwe. Buli akulaba akukyawe, buli akulaba akole ki, ate balimu okumutta ku lw'ensonga nti alimutta. Ekikolimo kiri edda bulamu emirundi 7. So kino kituyigiriza nti tusaanidde even kuwalana bantu betubeera nabo, oba bantu batuluga, oba bantu batuwalana, oba bantu bakola ki, kubanga bwe tubawalana okutuusa okubatta, ekikolimo kyabwe kigenda kwekubisaamu emirundi 7 ku bulamu bwaffe. Twetikka obuzito bwabwe. Kati waliwo abantu ababeera awo nga omuntu akuluga n'oyagala ave mu bulamu bw'ensi, onaasobola okwetikka ekikolimo kyabwe emirundi 7. Obulamu bwe bayitamu obwo bubi obwabwe ng'abalogo, onaasobola okubwetikka. Mukama yebazibwe. So leka kubanga owalana omuntu, leka Katonda akuwalanire omuntu. Haleluya. Kino kituyigiriza nti olunaku lwe watandika okubba ku mulimu gwo, Mukama yebazibwe, ku mulimu gye wali okola, watandika okubba ssente. Olunaku lwe watandika okuyingira mu masabo, nti oli muntu yakuwalana, Mukama yebazibwe, omuntu yakuloga, naawe n'olyoka ogamba nti nange kangende neetambulire, nange muloge paka afe, nange nkole ntya. Lwe lunaku ekikolimo bwe kyajja mu bulamu bwo. Olunaku lwe wayiwa omusaayi, lwe wajjamu embuto, ekikolimo kyayingira mu bulamu bwo.
bwakola ekintu kyonna ekikiikira financial dishonest mu bulamu bwo oba obutali mu bwesimbu mu byenfuna, oluusi ng'onyaga abantu bakozi bo, oluusi nga expiry dates z'ebintu ozikyusa n'oguza ebintu nga byayitako, oba tickets ng'ozikyusa. Mukama yebazibwe, ekintu kyonna kino kyateeka ekikolimo ku bulamu bwo. So tugezeeko kubanga tuyiga nti ebintu bino bigenda kuteeka ekikolimo ku bulamu bwaffe, naye tebigenda kuteeka kikolimo ku bulamu bwaffe nti n'obwenyi bwaffe bugenda kuwaanyisibwa. Olunaku lwe weematiza lwateeka ekikolimo ku bulamu bwo. Ennaku lwe wayingira mu buweereza obukyamu oba obubi, kino kyateeka ekikolimo ku bulamu bwo kubanga weweereza bakatonda balala ate ne kikyusa n'obwenyi bwo. Mukama yeebazibwe, haleluya. So bino bye tulina okuba nga twetegereza. Tulabye ekisooka ekikyusa obwenyi bwaffe kubanga tukoze ebitasaana mu maaso ga Katonda, haleluya. Era bw'ogenda mu lubereberye 28 awo watandika walage omukisa, naye ate ku lunyiriri okutandika kuri 15 lulaga ebikolimo Katonda byagenda okuteeka mu bulamu bwo singa oba okoze opposite, obanga okoze Katonda byagaana okukola, obanga otambudde nga Katonda bw'atayagala. Omusajja owokubiri gwe tugenda okutunuulira ye musajja Sawulo, haleluya. Abangi ffenna tumumanyi kabaka Sawulo. Kabaka Sawulo yaba atya? Kabaka Sawulo, omusajja ono yafukibwako amafuta okuba kabaka, haleluya, mu Samwiri ekisooka. Bwe bamala okumufukako amafuta nga kabaka, yasobola okuwangula olutalo lwa Agagi, ate yali nga talina muntu yenna, naye bwe yagamba nti tugende tulwane, njagala abantu abaneegattako, abantu bangi bamwegattako kubanga yaliko amafuta. Katonda bw'akuyiwako amafuta n'obwenyi bwabukyusa, abantu ne balima okukulabanga ajogebwa, ne bakulabanga ow'omukisa. Amayebazwe. So omusajja ono yagenda n'alwana entalo, naye lwe yamala okukola ebitajja mu maaso ga Katonda, bwe yagaana okuwuliriza eddoboozi lya Katonda n'akola ye nga bw'alowooza, ekikolimo bwe kyafuluma kyakyusa obwenyi bwe, era obwenyi bwawaanyisibwa. Tulaba omusajja Dawudi bwe yamala okutta omusajja Goliath mu lunyiriri mu ssuula Samwiri ekisooka 18 olunyiriri ng'awo lwakuna, nti abantu bonna n'ab'omu ggye lya Sawulo, haleluya, n'abantu bonna aba Isirayiri ne balyoka bayimusa Danyeri nga baagala abikabaka, nga bayimba oluyimba, nga bebakuba ebitaasa, bebakuba ebingoma, nga naye oli akyali mwana muto, naye nga bebayimba nti Dawudi assa 10,000, Sawulo yatta 10,000, ng'era baagala ye abeera kabaka, ku lw'ensonga nti obwenyi bwa Sawulo bwali bumanyiza okuwaanyisibwa, nga bumaze okukyusibwa, nga tebakyamulaba nga kabaka. Kati kino kirimu ne mu bufumbo bwaffe. Kama yebazwe, kiri ne mu bufumbo bwaffe. Omukyala takyakulabanga mwami, abaana tebakyakulabanga mukulu wa waka, oyogera baddamu, tewakyali bwakuwuliriza. Mu famire y'ewammwe baalinga bawuliriza, naye kati tekyali ayagala kuwulira bigambo byo kubanga tebibakolera makulu. Mukama yebazwe, ogayibwa ku mulimu kw'oli. Kati oluusi wagendayo ng'oganja, haleluya, naye ku ssaawa zino tekyali yakwagala, weewalana n'abaamu nnyumba, buli yakulabako takwagala, n'abajja okukyalawo kale kisoomooza ti nabo abatakumanyi mpisa z'oba na bikolwa byo nabo bakuwalana, haleluya, kubanga obwenyi bwawaanyisibwa, buli akutunako alina kyalaba gwe kyotalaba, haleluya. So tugenda kutunulira ekyokubiri. Ekisoose tugambye nti we tubeera mu maaso ga Katonda ne tukola ebitasaana oba Katonda by'atayagala, obwenyi bwaffe buwaanyisibwa. Ekyokubiri kye tugenda okutunulira kiikino. Ekyokubiri, abalogo bakyusa obwenyi bwaffe. Abalogo bakyusa identity yaffe. Mukama yebazwe.
naddala abakazi bajjaabo bakwata ne bakyusa abaana. Omwana mu maaso ga kitaawe luli omwana yali ayagalibwa, bwebalaba ng'omwana abeera mukulembeze mu kiraasi bamwagala nnyo kitaawe nga bamukyusa obwenyi. Bagenda mu masabo be bamanyi engeri gye bakola amalogo gaabwe, togambuuza nga bakukyusa obwenyi. Kataata wo bwakutunuulira aba takyakwagala ng'ayagala baana ba muka kitaawo abalala. Oli maka oli mukazi naye omwami kati akutunulako awulira ayagala kusesema, baakukyusa. Omwami bwakulaba alaba nga yatomera. Mukama yeebazibwe. Bwagenda ow'omukyala oli gwalabanga omukyala kubanga baakukyusa obwenyi bwo. So n'abalogo basobola okukyusa kye bayita obwenyi. Era abalogo basobola okukyusa obwenyi nga n'omukyala bwakulaba alaba oli mukyala munne takyakulaba nga mwami, n'abaana nga nabo tebakyakulaba nga taata. Oyogera abaddamu. Mukama yeebazibwe. So abalogo nabo basobola okukyusa obwenyi bwo. Mukama yeebazibwe. So ebintu bino byonna bitukyusa obwenyi bwaffe. Sitaani asobola okukyusa obwenyi bwo, naye ate Katonda naye asobola okukyusa obwenyi bwo. Mukama yeebazibwe. Naye tulina essuubi mu Kristo Yesu nti Bayibuli egamba nti bwe tulimanya amazima, n'amazima bagali kutufuula abaki? Ab'eddembe. Kristo ayagala kutufuula abaddembe olunaku olwaliro. Mukama yeebazibwe. Era atutumidde ekigambo kino okusobola okuba nga tusumulukuka. Ekigambo kino nakifuna ku lwali lwakusatu lwakuna, era olunaku lwali tuzze okuba nga tukiwuliriza. Kambawe example ku bulamu bwange tweyongereyo. Mukama yeebazibwe. Kankulage abalogo mwattu bo bwe baatusookayo dda. Mukama yeebazibwe. Abalogo muganda wange ng'agenda mu ssabo ng'akola eddogo lye, baalikolera mu Nawolovu. Abanyankole bakayita akanyaluzu oba what we call chameleon in English. Ng'akola eddogo lye mu magezi gaabwe. Tombuuza nange simanyi. Nze Katonda eno nali nga mu kusiba n'okusaba, Katonda ambikkulya naye ng'amaaso mazibe sitegeera. Naye embeera bwe yakyuka ennyo ku mulimu ne nnyingirira ddala dry. Mukama yeebazibwe. Ennaku ndowooza zaali 5. Katonda mu nnaku ezo n'andaga nga muganda wange akolera ddala eddogo mu Nawolovu, okukyusa nga bakama bange bwe banandabanga beekyusenga nga Nawolovu, beekyusenga bwekyusa nga tewaliwo we tuyombye. Era bwe nabeeranga awo nga siina kiriwo, ogenda okuwulira nga boogera mu nnimi zaabwe nga baagala kungoba. Mukama yeebazibwe. Nga tebanjagala. Naye muganda wange ebiro ebyo yali amaze okukola statement mu kyalo ng'agamba mmange twali tulabyeko abagagga, naye era ne bamala ne badda mu kyalo ng'ategeeza nze nali ntandiseko bizinensi ey'amaanyi nengenda mu kibuga tandika hoteri nenkola ki, naye namaliriza nenzirako mu kyalo. Kati nti nakino ekiriwo nja maliriza nga nzize mu kyalo. So bwe namala okuloota ekirooto ekyo Katonda ng'amaze okundaga mu nnaku 5 nensaba nenkikutula ne kivaawo. Kati bwe namala okikutula ne kivaawo naddayo n'abinyumiza mmange, naye nali maze okukigamba mmange kati byagenda okumunyumiza mmange ng'abimanyi. Mmange n'alyoka nkubira n'aŋŋamba yabiŋŋambye wano naye yaŋŋambye nti oli kalogo nnyo. Mukama yeebazibwe. Ku lwaki? Katonda yali amaze okubimbikkulira ng'era bivuddewo era nga mbiwangudde. Kati era n'agamba naye akaana ako kaki kalogo nnyo. Era eriddogo bwe ntyo ne ndiwangula. Kati abalogo bakisobola okukyusa obwenyi. Mukama yeebazibwe. Basobola okukyusiza ddala kye bayita obwenyi. Ewalala ebikolwa byaffe ebitali birungi mu maaso ga Katonda. Emabegako eyo nali mwenzi nnyo. Haleluya. Nali mwenzi nnyo. Ndowooza ekisusse. Abamu bagamba nti abaavuze no mali bagamba batya ekisukkiridde mu ky'omuntu kye yalikoze ndowooza. Mukama yeebazibwe. Ekyambalo, waliwo ekyambalo ekyennyambala nga nenfuuka mukazi mu relationship ezange nga nze zenjagala oba
je nali badde njagala okubeeramu ekyambalo kyakyuka nga abantu gwembeera naye mu relationship gyentegeeza nga ndaba ninga mukazi munne kati ng'alina kunkula bukuuzi nga ndabanga mukazi munne. Haleluya. Katonda kino akindaga mu biro bino bitubadde tuzze nga tusiiba emabega yonna. Katonda najja nga akindaga nandaga nti oli mu kifaananyi kya mukazi, buli akulaba bw'atyo bw'akulaba kyobula n'emisaala tebakyakwa ensonga nti naye nona maaso ga Katonda. Mukama yebazwe. Ate n'ekirala anti nabanyumizaako emabega nti waliwo ekikolimo ekiva maaso ga Katonda era nga twonoonye ku lw'ensonga nti waliwo ne bwe nali ku faamu y'omuntu ze nga ndowooza mu kubba ku faamu abantu bagamba muno mu kubba mwe bagaggawalira. Mukama yebazwe. Obeera ku faamu y'omuntu nga gwe faamu manager n'otandika okuba nga amata bw'otwala naawe bwegirako tusente, bw'otunda amatooke mu lusuku lwonna nga faamu manager n'ogamba abakozi bagateme, bw'omaliza nga naawe obeeramu n'agago nga ndowooza muno mwe muli okugaggawala kw'abafaamu manager kubanga omusaala guba mutono nga tegusobola kugaggawaza. Nesimanya nti waliwo ekikolimo ekiva maaso ga Katonda. Kati ku mirimu netandika kwenjeera bwenjeezi. Mukama yeebazwe. Era ne sente ezo tezambeerera za mukisa. So zakyusa obwenyi bwange nenfuuka ow'ekikolimo. Haleluya. Ate awo nesikola ki nesikimanya. Kati olunaku lwe nayingira mu masabo simanya ate ye sitaani kye yannyambaza. Mukama yeebazwe. Bwe nayingira mu buweereza obufu simanyi Katonda ate sitaani kye yakola ki kyanyambala. Mukama yeebazwe. Kati ebyambalo bino bitubaddengamu ebiseera byonna ebyobulamu bwaffe. Mukama yeebazwe. Bw'olaba relationship butakola, olaba muntu kujja kwagalako kugenda, muntu n'akwegattako n'agenda n'olowooza oba abantu bonna baafuuka benzi. Nedda. Naye bwe yamala okwegattako alina ekifaananyi kye yalaba n'agamba bannange natomedde, bannange oba nabadde ntya oba nabadde ntamidde ntya. Kati kankunnyonnyole nti teriyo muntu mubi. Mukama yeebazwe. Naye sitaani yatwambaza endabika eno ey'omubi. N'omuntu gw'olabanga omubi mu maaso go wabeerawo ekyambalo ekimwambadde naye teriyo muntu mubi. Katonda ng'engeri gye yatonda abantu be, abantu abo bonna balungi oba afaanana atya bafaanana atya. Era singa abadde ayambadde omukisa oba singa abadde ayambadde okuganja waali badde omwagala. Tolaba abayimbi, tolaba abantu ab'ensi, tolaba Miss Uganda, tolaba abantu ab'ensi nga babingwa bayimba music waabwe banga bazanya emizannyo gyabwe. Lwaki mubaagala nnyo? Lwaki abantu baagala okubafumbira? Lwaki abantu baagala okubawasa? Lwaki abantu bakola ki? Ku lw'ensonga nti balina ekyambalo kiri ekirala. Olaba abantu abali mu socialite oluusi nga babuulizi banjiri, oluusi nga basumba. Tolabanga baagalibwa, tolabanga babaagala nnyo omuntu yeegomba n'okubeera naye, omuntu yeegomba n'okumuwasa. Ku lw'ensonga nti teriyo omuntu mubi. Naye kati ku ssaawa za leero gwe kyolaba ng'oli mu mbeera bw'etyo nti waliwo ekyambalo sitaani ekyeyakwambaza. Mukama yeebazwe. Bayinza okuba balogo oba biyinza okuba ebikolwa bo ng'Ekatonda amaze okuba ng'akyusa obwenyi bwo. Haleluya. So obwenyi kintu kikulu nnyo. Wonna we tutambulira obwenyi kikulu. Wonna gye tugenda obwenyi kikulu. Obwenyi bwe bukiikirira omuntu oba identity. Mbadde mu wiiki eyewedde nalina sister waffe omu sigenda mwogera linnya yajja. Mukama yeebazwe. Yajja n'aŋŋamba nti osumba naloose nga identity yange bagibbye. Kati omuntu oyo taddamu kwagalibwa ku mulimu, buli amulaba aba amujooga. Mukama yeebazwe. Era identity eyo ey'oku mulimu bwetyo bwebbibwa ng'olaba obadde ku mulimu n'olaba identity eyo ng'ebbibwa, kitegeeza nti endabikaayo oba obwenyi ku mulimu buba bugenda kubanga bukyusibwa. Abantu bagenda kuddamu kulabanga bw'obadde. Abantu bagenda kuddamu kulabanga bw'obadde. Omuntu abadde aganje, omuntu abadde aweebwa si bagenda okuddamu okulaba, bagenda kulaba mu kifaananyi kirala. Era ku mulimu ogwo osobola n'okuleeta abantu ne babakuza gwe n'osigala mu kifo ekyo kimu because your identity was stolen. Mukama yeebazibwe. So bintu bingi bizze nga bikyusa identity
yaffe oba obwenyi bwaffe ffe ate ne tutalitegeera. Mukama yeebazibwe. Naye tulina Katonda ow'ekisa, Katonda atuwa obwenyi obupya. Agamba ye si mwana wa muntu. Mukama yeebazibwe. Amagezi ge si ge magezi g'abaana b'abantu. Entegeera ye si entegeera y'abaana b'abantu. Katonda ayagala akyusa obwenyi bw'olunaku olwaleero. Yajja okwetikka omutango. Omusajja ono singa Kristo singa yajjanga Kayini bw'ali, Kayini yalibadde asobola okusonyiyibwa. Kubanga nti Yesu yajja okusasula omutango gwonna gwonna ogwatulema okusasula. Omuntu yali asobola okusasula omutango gwa Kayini ye Kristo. N'olunaku olwaleero kati ffe tuweereddwa nnyo omukisa okuba nti Kristo mu mirembe gyaffe waali era ng'azze okwetikka obuyinike bwaffe. Aleluya. So, Yesu yajja okwetikka kye bayita obuyinike bwaffe. Bwe wajjamu olubuto wabeera n'ekikolimo ku lubuto lwo ku zadde lyo lyogenda okuddamu okuzaala lyonna liyinza okuba nga teryagalibwa ku lw'ensonga nti wajjamu olubuto. Oyinza n'obutaddamu kuzaala. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe ku lw'ensonga tiwajjamu olubuto. Kambabulire ekirala ekikyusa obwenyi bwaffe tukitegeere mangu. Abazadde abakyala mukyusa obwenyi bw'abaana bammwe mu ngeri ate embi ennyo. Mukama yeebazibwe. Kasita omuwala bamurepinga, aleluya, obwenyi bw'omwana buwaanyisibwa. Aleluya. Webanga okuzaala omwana oyo baakuwamba, kyakyusa dda obwenyi bwo. Kati ye yagenda okuzaalibwa ng'obwenyi bwakyuka dda nga si bwe bwenyi buli. Buli agenda omulaba agenda kulaba muwambi w'abantu kubanga obwenyi bwakyuka. Abakazi wano we bakyusiza obwenyi. N'ozaala omwana nga tomwetegekedde, unexpected pregnancy, kati olubuto luno n'olukyawa oba oluusi ne balwogerera ebigambo bingi, abazadde ne balwogerera, naawe n'olwogerera, muzadde waalwo n'abe wamu bonna bonna ogenda okuzaala nga balukyaye, naddala abaana abazaalira ku lujja. Mukama yeebazibwe. Ekintu kino kisobola okubatuukako n'ozaalibwa nga toyagalibwa. Mukama yeebazibwe. Era abantu batono ababeerawo ne bakusanyukirako, Senga we yakuzaalisa n'agamba mwana wange we bali butajja mu lubuto, naye abantu bali bonna nga tebamwagala. Ate naawe era n'otamwagala ku lw'ensonga nti wamuzaala mu kiseera kye wali tosuubira oba kye wali toyagala, oba olusinga n'engeri gye lwajjamu tewalwagala n'akatono. Omaze okwambaza omwana wo rejection, teri yagenda kumwagala. Obwenyi bw'omwana oyo omaze okubukyusa ng'akyali mu lubuto. Haleluya. So kino nakyo kyakyusa obwenyi bo. Maama wo abanga yakuzaalira mu mbeera bwetyo, okwagala okugyamu olubuto, olubuto lwo ne lulemeramu paka kaakano ne luvaayo ne luzaalibwa lulina ekyambalo ekirwambadde olw'okugaanibwa. Teri yasobola kwagala muntu oyo. Mukama yeebazibwe. So n'ekyo kyekyusa obwenyi bwaffe. Kati obanga wazaalibwa mu mbeera ng'eyo ng'olaba ku mirimu bakuwalana, ne bw'onaabawalana ne bw'onaatandika kugenda mu masabo kwetambula, tikigenda kukyusa bwenyi. Okujjako ogenda kweyongerako obwenyi obulala oba kweyongera mu ndagaano kunyweza busibe. Aleluya. So twegendereze ebintu bye twogera, ebigambo bye twogera nabyo bituteekako obwenyi. Kasita otandika ndi mwavu, nze teri yanjagala, n'onakuwala, n'otandika okwagala okwetta, bino bikyusa obwenyi bwo. Mukama yeebazibwe. Kasita weekyawa n'ensi ekukyawa, we weekyawa, omwoyo omubi ajja n'akwambaza obwenyi obulala. Kasita weekyawa ng'obwenyi bwa Sitaani bukwambala, teriyo omuntu agenda kuddamu kwagala. Bw'obanga oyagala abantu bakwagale, gwe agenda okusooka okweyagala. Haleluya. Bw'omala okweyagala n'ogenda maaso ga Katonda, Katonda agenda kwambula ekyambalo ky'obutaagalibwa. Kati twewale n'akamwa kaffe ebigambo bye twogera, kubanga bino bikyusa obwenyi bwaffe. Ebigambo by'oyogerera ku mwana wo, ebikolimo by'abazadde bo byakyusa obwenyi bwo.
muzaddewo bwe yakola ensobi oba n'ayingira masabo oba n'akola kyekikolimo nti kibuna famire yonna mu kyamateeka 28 okutandika ku lunyiriro 15 bwe bibadde byogera. Mukama yebazwe. So bino byonna byakyusa obwenyi bwaffe. Naye tugenda kuyingira mu kusaba olunaku olwaleero mu kusiiba kuno kwe tulimu. Katonda agenda kukyusa obwenyi bwaffe. Haleluya. Haleluya. Kati weewalenga n'okwogerera abantu nga bakoze bubi n'ogamba kale naawe kasita ozadde. Nedda, ebyokolima tubireke. Waliwo ensonga lwaki abantu abo batunyaga. Waliwo ensonga abantu abo lwaki tebatwagala. Waliwo ensonga lwaki abantu abo batuloga. Kubanga ekifaananyi ekitwambadde ku bwenyi bwaffe kirala nnyo. Buli akulaba alabanga omuloga. Haleluya. Kubanga obwenyi bwe bwawanyisibwa buliko ekikolimo. Buli akulaba alabanga omuloga. Mukama yebazwe. Kyova olaba abantu oluusi bakuloga agamba gundi kamwesooke kubanga ndaba mulogo. Era gw'ogenda okutuuka ku mulimu ogw'otandise bizinesi gy'oyagala okutandika ng'abantu balaba mulogo naye nga tolina gwe wali olose. Kubanga sitaani yawanyisa dda obwenyi bwo. Oluusi bwe wayingirako mu ssabo, oluusi mwagenda ne mukuma ebyoto by'ewammwe. Abaana ennaku zino bakwata ssente ne bazisindikira bamaama baabwe babatambulireko ng'ebintu biganye ku kyeyo. Neerabira nti yeeyongera kweteekako obwenyi bulala. Mukama yebazwe. Kati okwenjeera kuno kwonna ku lwa bwenyi bwaffe. Katonda ndaze ekintu ekyo emirundi ndooza kati giwezenga ebiri nga ndaga obwenyi. Haleluya. Naye tugenda maaso ga Katonda. Waliwo Katonda agenda okumenya obwenyi sitaani bw'abadde yatwambaza. Haleluya. Waliwo Katonda oyo atalemererwa bwenyi bwonna agenda okubumenya. Haleluya. Kyova olaba mu Isaaya atugamba nti jangu nkwolesa ebyo by'otamanyi. Mukama yebazwe. Katonda ayagala kutwolesa ebyo bye tutamanyi. Katonda ayagala tugende tuteese naye. Mukama yebazwe. Katonda ayagala tuteese naye atulage ebizibu n'ebinene bye tutamanyi. Hakulage nti bakwambaza kati oli mukazi. Ne bwona ayomba n'omukazi ono omukuba n'abaana n'obakuba nti bakuwa ekitiibwa tebagenda kukikuwa ng'obwenyi buganya okukyuka. Ne bwona ayagala otya mukama we akuwe respect ne bwona atambula mu malogo tekigenda kukyusa. Naye waliwo omuntu asobola okukyusa obwenyi bwaffe. N'atwambula sitaani kyatwambaza. N'atusonyiwa ekibi kyaffe kye twakola n'atwambula ekyambalo ekyali kyatwambala. N'atwambula abantu kibadde batulabiramu n'abaako ekyambalo eky'ekitiibwa kyatwambaza. N'atwambaza ekyambalo ky'okwagalibwa. N'atwambaza ekyambalo kya feva. N'atwambaza ekyambalo ky'okuweebwa. N'atwambaza ekyambalo ky'okwagalibwa nga buli bw'olinnya bagamba nti bulijjo ono gwe tubadde tulinda. Bulijjo ono gwe tubadde twagala. Bulijjo ono gwe tubadde tusuubira. Bulijjo ono ye mukyala gwe nali njagala okuwasa. Bulijjo ye muntu gwe mbadde nduubirira okuteeka mu bizinensi yange. Mbadde nga nnoonya omuntu omwesigwa nga Katonda akwambaza ekyambalo kya bwesigwa. Katonda bwe yanjjako ekifaananyi kiri kambabuulire Katonda engeri gy'akola obujulizi. Katonda yeegulira ekitiibwa mu sipiidi. Katonda bwe yandaga ekyambalo ekyo n'enkikuba nakeera ne nva wano ku mulimu gwange. Nengenda bwe nagenda mobile money ziina engeri gye zaakyankalana. Nagenda mu buli wantu nga buli wengenda wa mobile money tamanyi nnyo tamanyi na jembe atakola ki. Nangamba nti sente withdrawings naye ziina engeri gye ziganyi naye sina na change kati kwako zino sente genda ogula ebyoyagala. Nangamba ne mugamba mpozi kankulekere oba simu yange oba nkulekere ki simanyi network buzinaterera najja nangamba nedda genda gwe tolabika na bubbi. Nengenda ne sente nenzikosa byenjagala nengula buli kimu kyenjagala nemala nengenda ku mata ku daali. Tebamanyi nnyo tederi yamanyi mutawuni muno teriyo omuntu gwe beesiga. Nengamba twala amata sente ozizireeta ndoza sente nazo tutte gulo lwa kumeka lwakuta nazitwala ku lwakutaano. Haleluya. Genda gye ku lw'omukaaga lwa wiiki eri ewedde kubanga nali sina budde bwa kufuluma wano wembeera nga mbeera kuno nga mbeera bize. Kama yebazwe.
Nendyoka nzitwala ku lunaku olwo naye they were not bothered. Nze ntuuka n'okugenda mu supermarkets ez'amaanyi wano waffe kansanga bamanyi Elite. Mukama yebazibwe. Batuuka ne bampa ebintu ebyokuzanyisa by'abaana ng'ebyo bya birthday $5,000 $6,000. Abakolamu si be bakama ba business zino. Mukama wa business ayinamu abawalabe, ayinamu ne batabani be mu business. Naye batuuka bonna okumpa amabanja g'ebintu bino mbitwale nga bo balina ekyambalo kye balaba eky'obwesigwa. Mukama yebazibwe ekiri ku bulamu bwange. Era sente waayitawo oluusi omwezi ne ndyoka ntwala sente zaabwe nga nzifunye ez'ebyokuzanyisa by'abaana. Mukama yebazibwe. Supermarkets ennene bwe banga esobola okukola ekintu ng'ekyo nze nali sikisuubira. Supermarket bw'okwatira ku kintu bw'okisasula. Ku ssaawa zino ngenda ne njyayo ebintu oba njagala mugaati oba njagala kine kubulako sente ne bagamba ojja zireeta. Katonda kyekyambalo kyayagala okwambaza. Mukama yebazibwe. Mukama wakuweereza sente emyaka 2 omulundi gumu agambe kasita oli wano okola. Kozesa buli ettaka ly'ozimba ennyumba zo zitandika okukuyingiza abapangisa. Nkwesiga n'osigala ku mulimu n'otandika okubanga okola ng'ate nga n'ennyumba zo zivaamu sente z'abapangisa. Baagala bakuwole ne sente z'emyaka nga 5 naye nga n'emyaka 5 oyinza obutagiweza kubanga balina ekyambalo kye balaba eky'obwesigwa ku bulamu bwo. Mukama yebazibwe. Katonda bw'amala okwambaza ekyambalo ayagala okuprovinga gy'oli nti yakwambaza teri yagenda kikwambula. Simanyi oba ontegedde. Katonda bw'amala okwambaza ekyambalo alina okukikubikulira n'agamba kati nkwambaza. Alina okulaga mu reality ne mu kirooto. N'akulaga mu kirooto ayinza okulaga oba si ekyo n'akulaga mu reality. Katonda ye nti buli kyagenda okukola asooka kukiraga. Nabasomesa luli ne mbagamba nti kyolaba kyozaala mu nsi ey'omubiri. Kyotalabye si kikyo. Ne bagamba nti abantu ababavuma n'agamba naye kaana gwe oli kasiru naye kaana mufu mulambo gwe. Omugamba ng'onnyambye mbadde simanyi kya nnyambala. Mbadde bulijjo mulambo naye nga nze neeraba ndi mulamu ntambula. Ng'ogenda mu ssaala ng'ogamba Katonda nnyambula ekyambalo ky'obufu. Mukama yebazibwe. Kuba abantu kye balaba. Omusajja Kayini bwe bamala okumuteekako ekikolimo abantu kino kye baalaba. Teri yaswanamuko nako ngalo ze kumutta. Kati abantu abo bayingira masabu tosaanye kubawala na kubasabira kubikufa. Baleke batwale omutango gwabwe mpozi nga bategedde Katonda. Katonda yagenda okubanonola. Twongere okubasabira nti Katonda abalokole nabo Katonda asobole okubambala ekikolimo kye baliko. Mukama yebazibwe. Kayini bw'amala okutta muganda we tiyakoma kutta abo kayayagala okuttira ddala abantu abalala kubanga ekyambalo kyamwambala. Kati bali bwe bayingira masabu batandika okuloga baagala okulogera ddala kubanga kikolimo kyava mu maaso ga Katonda ne kibambala. Kati oluusi bambi baawuliranga babikooye naye tebalina kyakukola. Babikoowa ebyokuloga n'ebyokugenda mu masabo naye bwe bagenda babalagabanga balogo. Bayibuli egamba bw'olikoma okubba naawe n'olyoka obbibwa. Naawe n'olyoka onyagibwa. Kubanga ekikolimo kyo kirina okuba nga kitambula buli akulaba alina kunyaga. Ate tebagenda kukoma kunyaga gwe wekka n'abaana bo bagenda banyaga. Kubanga ky'amateeka 28 bw'etyo bweyogedde. Tebigenda kukoma ku ggwe naye binaayingira ne mu nnyumba yo ne mu baana bo n'ezzadde lyo ennaku zonna. Naye waliwo omuntu agenda okukomya ekigambo nnaku zonna gwakwambule ku kikolimo ekyo. Haleluya. Obutawasa obutafumbirwa bubadde ku kikolimo kibadde ekikolimo mu famire yammwe ennaku zonna. N'abazzukulu kaakano ng'olaba bafunira embutawo ku nzija. Teriyo kuwasa. Ababaagala babakwamba buwambi babakwata bukwasi babaakirako bwakezi. Naye olunaku waliwo Katonda olunaku olwaleero mu kusiiba kuno mu kuyita mu kusiiba kuno Katonda bw'ayagala okumenya ekyambalo ekyo. Mukama yebazibwe. Haleluya. So Katonda ayagala okuggyako okusoomoozebwa. Katonda ayagala okuggyako ekivume.
ng'ayita mu kusiba kuno. Mukama yeebazibwe. So tugenda kusaba. Waliwo olunaku lwe lwakeera omusajja Dawudi n'aggyibwako ekyambalo ekyokulunda endiga, n'ayambazibwa obwenyi bw'okuba kabaka, nga buli amulaba alaba kabaka, naye nga Katonda tanaba kumuyiwako mafuta. Abantu baali balaba kalunzi ka mbuzi akaasosolebwa. Olaba ne kitaawe ziba naye neewuunya. Omanyi taata wa Dawudi yali ayagala nnyo Dawudi, naye nga naye yamwerabira. Yakaagala ke kaalinga kakola emirimu, kaatuma baganda be, naye baamubuuza abaana bo baweddeyo. Waliyoko akalala ke nerabidde kali eyo kalunda ndiga zange. N'agamba Kayiti bakaleeta. Katonda kalabanga kabaka. Ebitiibwa we bitandikira ebya Dawudi ng'obwenyi bukyuse. Kati Katonda agenda kujjayo eyo mu ttale gy'obadde oli. Katonda agenda kujjayo eyo yonna gye badde bakwerabira mu masabo. Waliwo ng'omuntu yakuloga kati yakwerabira mu masabo. Haleluya. Waliwo omuntu nga yakwerabira mu malaala eyo. Yakuteekayo yakuloga dda takyabijjukira n'okubijjukira nti yakuloga. Bakwerabirayo. Katonda yagenda okujjayo. Mu kusiba kuno Katonda ansaba nti buli muntu agenda amufukako amafuta agamujjayo gye baali bamuteeka, amufukeko amafuta ag'obwenyi obupya. Tugenda kwambala obwenyi obupya. Haleluya. Tugenda kwambala obwenyi obupya. Era olunaku olwaliro nsaba nti oyimire mu kusaba kuno ugambe nti Mukama, neenenya olw'ensobi zange zonna ez'ennyumba ya kitange, ez'obulogo bwange, obanga wajjamu olubuto mugambe ez'okuyiwa omusaayi, ne famire ye eyinza okuba nga ayiwa omusaayi, omugambe ez'okuyiwa omusaayi kwa famire ye wange, nange kennyini obanga wajjamu olubuto, obanga wawa ssente omuntu yajjamu olubuto, obanga wawerekera oba wawa ku magezi, omugambe neenenya ku lw'ekikolimo ky'okuyingira mu masabo n'okuyingira mu buweereza obubi. Bwe nayingira mu butamanya, Taata obinnyambule. Nsonyiwo naaze n'omusaayi gwo, onnyambule ebyambalo bino kubanga binzitooweredde. Naye kubanga waliwo ekisa ekipya ekya Kristo Yesu eky'okutwetikkira emigugu gyaffe, ekyokusasula ebyonoono byaffe, nkusaba nti Yesu jangu onsasulire ebbanja lye mbadde sisobola kwesasulira. Onguleyo mu magombe, onguleyo mu kibira, onguleyo mu bika, onguleyo yonna mu byawongo yonna, onguleyo mu masabo, onguleyo emmeeme yange yonna gye baali bagisibira mu kugaanibwa, mu kukyayibwa, mu kulemererwa, ongijeyo. Haleluya. Okabire Katonda omugambe nti Katonda anjijaayo. Onnyambula ekyambalo kino, onnyambula amagenda g'omubiri, onnyambaze okuganja, onnyambaze omukisa. Nfuuke omukisa mu nnyumba y'abakama bange nabo bakitegeere nti ndi mukisa. Okuzibwa, okuweebwa, buli liisa linaantunula nko libe nga limpa. Mukama yeebazibwe. Njagalibwe ne mu nnyumba z'Abamisiri, mu nnyumba z'abatali balokole. Mukama njagalibwe. Mukama yeebazibwe. Katonda agenda kukyusa ekyambalo kino bw'omala otandika okulumbagana ebyambalo byonna by'obadde weerabako. Kati ebyambalo tugenda kubimanya kubanga tuli nabagamba nti bw'owulira ekintu kye badde bakuyita ng'omanya ekyo kyambalo kyakwambala. Kati olunaku olwali ebyambalo bye tugenda okumenya, bw'olaba ng'ojogebwa kuba ekyambalo ky'okujogebwa, bw'olaba ng'okyayibwa kuba ekyambalo ky'okukyayibwa, bw'olaba ng'ologebwa buli omu abadde akulaba agala kuloga kuba ekyambalo ekyo, okukyayibwa kuba ekyambalo ekyo. Ne famire yo bw'olaba nga mu famire yo waliwo abatakwagala bakusosola, olinga wekka atandika okukuba ekyambalo ekyo. Kama yeebazibwe. Ekyokwenjeera, oyenjedde ku mirimu, olaba ova mu nnyumba ogenda mu nnyumba ndala, ne mu Uganda bw'otyo bwe wali tonywera ku mulimu kuba ekyambalo kya Gavabon. Haleluya.
olaba bakkolumira nnyo buli muntu akulaba kolumira kale bwotyo bwolifa kaana gwe ffe taata waffe yatukolumiranga buli lunaku haleluya muli bamomboze bwati bwe yatugambanga buli lunaku se ebyambalo bino byatwambala okujjako kristo ni yasobodde nze okunjijako ebyo kati katonda y'omu yo kristo y'omu yayagala naawe okukyala mu bulamu obwo haleluya abatali balokole twali badde twatula mu budakiika buno obusembayo nti ayi yesu olunaku olwaleero nzikiriza nti yesu mwana wa katonda eyafa n'azuukira mu bafu njija gy'oli nga nenenya ku lw'ebyonoono byange ebyendowooza yange ebikolwa byange n'ebya famire yange n'ekika kyange sonyiwa mukama n'aliza ddala n'omusaayi gwo otwalire eddala obuyinike bwange yesu ntukuliza ddala gwe omusana gw'ensi jangu oyingire mu bulamu bwange oyakire buli muntu asobole okulaba okwagala ku munda mu nze yesu weebale kundokola weebale kuba mulokozi wange olunaku olwaleero njatula nti nze amannya gange teekawo amannya go kibazo Isaac nti ndokose sangula mu kitabo ekyokufa ompandiike mu kitabo ekyobulamu weebale yesu weebale mukama ayi taata omulungi ow'ekisa tukwasa abaana bo bano bonna yangu obasisinkane obanyweze obasumulule mu njegere mwonna ne badde bali ez'okujoogebwa ez'omulabe sitaani obanyweze mu bakabaka bo tukwebaza yesu kubanga omaze okubalokola weebale yesu weebale mukama muganda wange omaze okulokoka twegattengako buli saaviisi zaffe kuva ku mande paka ku sande yesu abampere nnyo omukisa amiina